Bruno K alinganga brand ambassador wa Superman, ye ne bakwasaganya ebintu bya massage, steam bath, kugogola lususu, kwegamba kujjamu bikyafu mu magulu, byonna byonna balina engeri gye babikwasaganya awo ku Supermania. So Bruno K alinganga brand ambassador oba y'omu ku bamarketinga ekifo kino eno. So mu kubeera nga akimarketinga, yasazeewo nti eno wiiki agenda yagambye eno wiiki, guno omwezi nga tegunnaggwako, zino zonna ennaku ezibulayo guno omwezi okubeera nga guggwako, yasazeewo okubeera mbu yagenda beera omu ku bakwasaganya ekintu eyo ku Supermania. Agenda beera ng'akwasaganya massage, lwakuba yabadde specific, yabadde ku bakyala. Yagambye omukyala wenna wenna woyitirayo keeyo, agenda beera ng'akukwasaganya. Kati gwe ye wenna wenna yandiyagadde Bruno K okukwasaganya, kubanga nange waliwo engeri gye ntunuddemu ne ŋŋamba, Bruno K nga njagazza ekintu kino eno." Go ge mazima. Bruno K, olina engeri gy'ogenze n'ogiramu awo ku kisambi wooti, ng'olina engeri gy'okigirawo oti, nendabira ddala nga nange ako akalimu nsobola okasobola. Si kwagala byonoonezi, sagala munkwate bubi, naye ndabidde ddala nga kano akalimu nsobola okasobola, naddala ak'okumassaginga, naddala nga gwe massaginga mukyala. Nange ndabidde ddala nga nsobola, kuba ne Bruno K yabadde specific, yagambye ngenda beerayo omwezi guno eno gwonna, naddala abakyala session, abakyala bwe balina obookinga. Ne ŋŋamba, Bruno K, am feeling you. Awo nkufeelinga, nkutegeera, ensonga yo njiraba wa woolaga awo. Yes, nange nendabira ddala nga Bruno K singa nange onteerayo akabega n'ogamba tugenda kukola ne SMX, awo ndabira ddala nga omulimu tugenda beera tugusobola. Baclient tusobola okufuna abawerako, nga gwe oli wali eri womassagingira, nange nga ndi wano eno mumassaginga, nga betumassaginga tekuliko omusajja. Abasajja bagende, abakazi bwe babalaba bamassaginga, ffe abasajja tumassaginga abakazi. Awo natandise dde okukuba obufaananyi nga ndi mu kumassaginga, kwegamba ngaekyo ekisambi Bruno K kyaba ekisambi nga kyeru bulungi nnyo, omukazi n'omuwaka amassage n'addayo ewuwe, oba owa boyfriend oba owa bbaawe, yenna yenna ng'ali relaxed. Nedda, sigamba ku bintu birala, ndi ku nsonga ya massage yokka. Omuntu n'addayo ewuwe ng'ali relaxed, naddala ng'omuntu kale alinako fresh, nga si butini nnyo buneeno ng'ogenda massage nga gumba, nga nze omanyi SMX ndi magumba nnyo. Kati njagala nange omuntu nga ngenda massage ng'ekithambi, massage ng'ekithambi, oba si ekyo massage ng'obugere, massage ng'omugongo, okitegeera ebintu ebyo. Bruno K, tondekanga, mwana wattu, tuli ba mukwano. Leka emirimu gireme kubeera nga gitwawula. Wetuuka ku nsonga z'okumassaginga, nange SMX mmalako, nsobola, ninawoko kawaaka. Bruno K, tondeka olulala. Naye gwe nawe nayagala Bruno K okubeera nga yakwasaganya, yesu, kusobola ogenda ku Facebook page ye n'olaba. Naye Bruno K bambi, ofuna baclient abawerako, ompita baclient ne balema kutta, naddala nga bakyala. SMX ekintu ekyo nkyewulira, sikikolangako, naye ondaze mbu nina nkisobola, kubanga ogenze n'onyigawo ki ekithambi, skills zonna zonna jaziiga. Gwe tofaayo, ebisigadde bindekere. Gwe mpita tukole mulimu, ebisigadde Bruno K bindekere. Waneno neyongera okujjukiza ku bannaffe aba Peleska Accessories and Spare Parts abatuteekamu ssente waneno ku SMX Media, okulaba nti nera emmotoka yo wefuna ekizibu kyonna kyonna, osobola ogitwalawo ku Peleska Accessories and Spare Parts. Basangibwawo Ekireka ku Centenary Bank. Otuuka ng'obakubira essimu, ekizibu kyonna kyonna ekikwasaganya ku mmotoka, emmotoka ne beba terina kizibu, nga toyagala emmotoka yo bagibbe, bagiteekamu tracking system oba alarm system, yonna kyobeera oyagadde ku byo, oba si ekyo na byonna ne babikuteeramu. Emmotoka yo newe babeera nga bagibbye, ng'osobola okukozesa essimu yo n'ogistopinga engine nerekerawo okubeera ng'etambula. Eyo bagiyita Peleska Accessories and Spare Parts. Ate nga ne bannaffe ababasalima Herbal Research Center bakugamba basangibwawo enansana ku masitowa. Otuuka bakubira essimu, bagenda kuwa eddagala erya herbal. Balina ebizigo ebya herbal, eddagala lya pressure erya herbal. Basobola okukwasaganya omusajja nga yes, sperm count zo ntono, basobola okubeera nga bakuwa akadagala kaabwe aka Man Power Plus. Ensonga ezo nosobola okubeera nga ozikwasaganya bulungi. Babayita ababasalima Herbal Research Center, basangibwawo enansana ku masitowa, ate nga bakola ne delivery webakubira ku namba zaabwe ez'amasimu. Abanye eddoboozi sigadde nze mu SMX, representing straight out SMX Media. I sign out.